gatwe yongerayo still about ensonga za family aona ebu mukasambide ndoze myaka jiringe meka se satu kwene mabega jiringe satu tuwadzanga ngatuyingira COVID yoba uyagena ewa mukoyingira uyagena mukoyingira eh tuwadza tuwadze eh kati banga eyo nabadde asirise eh nga tanyega tanyega tumanye chaliko atundozanga alinganga balabagambi bwako nti banange chiwakola te chimala kola ko ebilala ilanga yanga abagambi bwako neba nabala namna mwe mutandike ko onoonda banga isa musoke wenda ba isa musoke manyugo guba mukolo eh guba mukolo so kakatu ade mu wedding launch wedding okay abadde akushara ni banange kozi yavayo mu parliament eh yavayo isa fika yavayo Nenze navudde ku nsi bane mukabaka abo bwavu nze navudde ku nsi sikyayogera ku bwavu sikyakaaba ezo dola bi obalaba mu bungi bwabo obutono obulyawo bavudde mu almost obukadde bibiri tekisoboka nze navudde ku bwavu awo ezikali nsubize awo cash obukadde byo budget ya kawumbi bagenda kola mukolo gufanana nze simanyi na mbaga ewe baga budget ya kawundi kawumbi ne ngamba ruwo muntu afirize zange kati nze nimala bankwaso bachiamani nkola budget ya bumbi bubiri omukolo ne nguplanning ya mboka denga 5 nange nengina ne netereza ne mvira bana bone bakola ko wano baka ne malafuno bumbi nga bubiri nga zembulina ngambo kufunyemu mtambula butambuzi ne mvawo muli mugwange nababo mulala agufuna naye natandika okuliisa abe wabwe naye omuntu aliyawo tava mu kifo takunyega omunyenyeza nyenyeza taina kya kunyega anyiga bunyizi n'ogambo banze nakola atya kati kiki ekyamaanyi kyenjogedde sisi mboloza binyumye nnyo binyumye abantu baseka tebalina nje tewalina tutama simu ate nno bakugamba bugambi yo gusajjo gutava ku munne wago gusajjo gukulu ogusigala nga bulikadde gogera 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 abakazi aba bagenderedde era tebabi yagala byenjogera n'abasajja bagamba mutugambire ko omukufe tebanyumirwa tebanyumirwa yadde nteke naba yange esimu labo bakugambereza sente ayi Ojabaddechi. Ah, babali bokuwa masimu. Habaddechi. Bali bokuwa masimu. Kakati. Ne, chinaya gadde. Amayo tugenda mu meeting ezo. Abantu bayine obukodi bakozesa okujjamu abantu sente. Kakati bakutte onale bombidde nga yanga bamugamba DP tumugule mu DP. Sima abantu NRM. Pozi ne kya kye nalabye. Omayi owa opposition yokubera nga meetings ezisinga mu NRM. Wemba sirimbe abadde. Kozi omukulu wa DP. Iwa DP. Nebo otumulamu owo position ya baddemu anti akasente bakalina teba bata owo position ya baddemu yabaddate mau kati ndo mukulu tatugira natlo dodademo owo position ya baddemu mau yekka wemba sera bidde amchala yabaddewo amchala bagamba tabira uwano abata ina kubera tabira o neche na njalo kubaza chairman chirumira ayabadde ye chairman wa meeting zino okay. Ekyo kuchinjagalo okwebaza omanyi walwa abantu bosanga nga ba elite naye nga bakakanye nga okusinzira ku mbeere eriwo nga teyegulumiza bakakanye nyo okusaga kulungi nga banonya sente wala abantu bosanga muli ku mukolo abagalo balaganti bakabi nyo notamwa anayagadde embeere yabadde wawo nga kunyumirwa kukakana muko baveeyo eri mustresse byabeeramu eyawa office na biti zabadde awo kusheraton twabadde awo ate ne tunokulya twalidde wabaddeyo nagenze nokulya twalidde ani yakoyese bampise mbeereyo ani bampise ati njagala nange nja kutwala kani kati nze mankutwala kati ate yampise omwaba omwagaza kyoyagala kunfiiriza mu business yokufuna nze kati nze manya wotuukira kati kwekwate ku nange onkolako omutima omubi si mutima mubi leka naye nkukulembereko lwaki onkulembera omukazi omukulu ganzi gwe mzembulira situwala muntu mweru zandi badde zange basoke Bido kuva kwa mwenye nari mo. Analyze kwa wewe bichiuse wa president wa DP ya ingo kuhuna. Nego chuo kile
Socialist President Chirabira Agambi, Dora Chukumine Mtuwalo Kumi, Fedi Mukasa Mbidde, Mwena Ale, Mune Karo, Chirabira Sende, Sebe Okuza, Za Yero, Tuliku Dora Chukumine Mtuwalo Kumi, Wadamu Fedi Mukasa Mbidde, Lila Asura, Alicha Dondo, Asigare Mwena Ale, Mwena Ale, Mwena Ale, Mwena Ale, Asigare Mwena Ale, Mwena Ale, On behalf of which party? Of course. Ebimu tubiyita bibiina naye kwagala mirembe. Kakati padlock ya milioni emu mujimenye. Avude ku auction table kujako nga muwezeza milioni. Haga play. Chikirizi mwao. Uwe nani mungarawona zi. Zeyongerako. Zeyongere wako. Umuntu zilisu batu chibreki nzi che milioni. Mwini jijino. Njijeko si unjijeko. Ona lebo esi unjijeko. Avange. Ateo mwena alebo. Nina. Atereze. Atewa. Inakuleka milioni. Akashiko kwe biyokuronda. Akabalunga nini. Minister wa masireka ala gitte. Alitani. Tawa kanyi zibwa. Minister wa mateka gamba, siru webera ya milioni, NRM inakuweza milioni. Nga bata andikila ku zero, siku gata gata. Sema yaga nyo faibu, yaga nyo faibu. Yaga nyo faibu. Tumina uchipala mwepu. Mokasi. Kash. Agenze mwenye nare kwa kwasi. Che akoye, che akoye. Thank you very much, Mr. Chairman, my President, my best man, and my colleague. First of all, I would like to tell you, when I look at all of you, I kind of bask in euphoria. Nzegumulaba, ebisera byange bisiko bungi. Tosobola kulaba bweyogera n'ebyenkola n'otegera ekibiina mwengwa okujja kunga nonda okaluba otegeera kubanga emikwano gyange tegisalibwawo kibiina kya bufuzi mwendi nze emikwano gyange gisalibwawo emitima gyaffe ffe abakolagana ate nze mbeera n'emikwano gyange okufedda paka gyekola ki it does not matter which kind of level I am attaining, either economic, political, and you remain that valued friend that I've always had over time. Bakali, be a yoki. Dara, if you have a message, just bring it up. Bakali, byebyonno omukolo gwa enteekateeka zaatandise ez'omukolo naye ogwo gwa kawumbi tulina okugubeerako looza tuli baakulya tuffe lwakuba kale tujja kwogera nga tuvuddeo tuli baakulya tuffe onamperekerako ku mmere nze saagala kuwerekera ggwe akuwa nnamba ya muntu asalawo kale kamala mubaako kye mufunamu naye nze yisa mukwano gwange Nisa alibizi mleke. Nisa mkwano gani. Kubanga, waka kakati. Weekend.